Dadi agambye lwaki teyagenze kuzika Katolu Bwama Yesi mususi wa menvu tanoonya buzinda eyo gye mukola embwa tegenda gye batajagala wategedde abaliyo bayinza okuba tebakwagala kati kusaasira kimaki kankubuli let me tell you singa kusaasira akola omukolo gw'abenaale tebajja ne bayimba nogandi Museveni yanabeera omugenyi omukulu tajjuza takikuba naye ekimutwala mu kuziika bamukuba obucupa bamukole ki bamuŋoole look for your own people why if Museveni won elections kitegeeza mwe bangi kusaasira kola omukolo Museveni yajje Bebekulu mulabye bamuŋoola awo ng'ayogera Bebekulu naye atuuleko wansi Bebekulu alowooza nti munnakatemba munnaabwe nti agenze for good singa Bebekulu yatudde butuuzi naga nti tajja kwogera naze sijja kwogera kantuule wano tebandi muŋodde olunaku lumu twagende wakasirye eggwanga nga maama waafudde obusajja olundaba nebulwanira kazinta embwa obubwa bagamba tamala emirundi batugambye waali I remained seated muzeyi nkiraba nnyo ne ku mikolo bagasituka owubire ku bantu n'ogaana did I come for display tolimala kwina weyogera nti mirundi tuli naye nze nga nzinga emikono gwe ng'osirika ne bino situka sebo owubire ku bantu bwe tokyabikola kakati singa Bebekulu yagenze wa Katulu Bwama n'asirika busirisi n'atuula wali n'asirika nga munnakatemba munne tebali munde bakwagala kazindaalo don't force bano babayita nti jangu obuze ku batuga be babategeseewo bali ne babavuma kibigayi bakikuba obucupa be babategese ne baleka bakuba obusajja bwobwino obusinga obugwaga omunsi obwabukege mirundi bamututte talinye olonde beko ku mikolo sikulabangako ababukedde bakuba batya mirundi bamututte talinnya mu kuziika kwa bwino bwe businga obusiru gwafuuka topic